Museveni gwe. Museveni kankubulira olirake naye ne bw'oyagala otya obudde buweddeyo my friend. Abaana bo ne bakujubisa batya. Ninga tukoledde taata wammwe Natasha. Nga tukoledde taata wo Jeno Muhoozi. Nga tukoledde taata wo gwe Patience ng'otuddeyo muli mu byabugagga. Bakopi mmwe mwana. Mulimba nnyo enjala yinza tuluma abantu naye nga mwe mwagala bawaana buwaanyi. Nga tubawaanidde ebbanga. Nga tutatereza taata wammwe ebbanga. Bantu baffe bafudde mmwe temufiirwayo n'omu. Nga tufiiriddwa bantu mmwe abammwe balamu. Sirinda z'oxygen mwazisuubula zijjudde awaka ziri mu konteyina. Ffe twenyokeza bisanja. Ffe twenyokeza kalituusi naye njagala obalabula. Wallahi, billahi, tallahi. Lumiima mawugwa agenda singa kutta bagagga. Hey, ffe weetuli. Ogenda kusikondoka. Aliwa, Kayonga aliwa woowino. Bulijjo tumugamba Tereza Muowino. Tereza Muowino agula maka Miami. Ba! Kayongo yagenze. Abagagade be panka. Waliwo wana abadde munyonya alina buli kika kya mmotoka. Mukopi. Ba! Kutaka. Tubasabira Lumiima Mawugwe akwate yenna ali mu position. Yenna permanent secretary. Mwenna bali mu cabinet fe mwebe tusabira kubanga muli bazibu nnyo. Mwemmere mujiwadde baana bammwe. Tino simanya alega akabuto mu minister bali omunsi oli neiba wange wano tuli bamukwano lekerawo kumpitako nga wonkubira amataala enjala ennuma. Buli wenkusanga konvoyi yo nenkubira amataala saagala mataala tova mu ebyo naawe. Tonkubira. Saagala. Saawa zino netaaga emmere. Enjala. Esuse tetukyalina maanyi gazuukuka nze sikyalina kyendya. Enjala ejja kunzita. Ebweru ntyayo. Munda ayamaloni. Enjala efuuse enjala. Enjala efuuse ki? Enjala. Bannange. Omwana nabbanja oba anampeereza ddi eky'ekkumi naye enjala efuuse enjala. Bidondo efuuse siriyasi. Enjala efuuse enjala. Ejja kunzitira mu nju nkola eti. Nalowooza nno byakwepanga naye maama enjala efuuse enjala. Ng'agazuuka ku ssaawa emungayina. Oh, maama enjala efuuse enjala maama nabbanja. Mulowoozezza ku buli muntu yenna. Mulowoozezza ne ku bamalaaya. Ne mwerabira aboogezi bammwe bannaye. Notuuka okwogera okuwa bamalaaya tayibwa aboogezi bammwe ffe ababayimirizaawo. Team full figure, no doubt. Team full figure, team Ashbakato, team buli mwana omwogezi wa NRM team eyo. Temuyinza lowooza malaaya yanoonya ddi akalulu. Bamalaaya banoonya ddi akalulu awo ba Alicia Boss Chick. Banoonya ddi akalulu di simanyi most vulnerable. Ffe tuli vulnerable ababaleeta mu gavumenti mugyewo olugezigezi. Simanyi tunoonya abantu abali vulnerable. Simanyi musooke ffe ababateeka mu gavumenti. Ebyo ebifo temwandibadde nabyo, mwandibadde muli baala DC mmwe. Mwandisigadde muli bakopi. Mwandisigadde muli eyo. Kati muyina engoye mwenna mwesibye obutaayitaayi. Enjala etuluma. We mweyogeza mbu simanyi sente tugenda waba malaaya. Mugudde ddalu. Wano mwali munoonya akalulu mwali luddawa. Ffe twabanoonyeza akalulu mmwe. Kati mwesibye mwenna obutaayi numuzimbye obubuto. Muno bali eri bateesa. Musimanyi sente tugenda ziwa bamalaaya. Simanyi vulnerable. Musooke muwaffe ababateeka mu office muve mu lugezigezi. Ate mbawoninga nno tetunnabatabukira mmwe. Tetunnabatabukira mmwe ba MP simanyi minister. Mubadde wano nga tosobola kuyitamu. Tukuyambye twogedde oyiseemu. Ofunye obwa vice president. Oli mu prime minister. Kati otandise mbu simanyi tugenda nnoonya abantu abali vulnerable. Tugenda nnoonya bamalaaya ng'obanoonyaawa. Muweffe sente. Muve ne muzannyo mmwe. Ate time tenatuukeyo batabukira. Saagaana kummanyiira. Nga mumanyiira mmwe ba MP b'NRM. Simanyi gwe tayebwa.
gwe tayebwa buuza madamu Nankabirwa bwabadde akola ebintu ebyo byolimu ebyo genda ku TV biveeko kwata sente oziwefu abateeka gavumenti mu maaso mwali wano nga mutiitira kati sente mwagaziwa bannuupu muleke abannuupu baffe enjala ffe twabateeka mu gavumenti yeffe ababateeka mu gavumenti gwe eyeewagawaga n'akafo ka minisita yeffe mubadde batiitiizi wano nga Museveni muwagira n'abantu balala tuli wano enjala etuluma nga ffe twawagira Museveni ayita mwaga tumanyira mbawooninga nno njagala okuwooningira ddala Todongo sigwe sekuyitale jeno Todongo njagala okuwooningira ddala gwe yafunye bwa minisita togezaako n'okola ensobi madamu Nabbanja ndi mulwanyi wenjala tejja kunnuma yenze yawagira ofuke prime minister lowooza nnyo ku buloga w'NRM mwe bwemupi bw'NRM simanyi tunonda kokasi simanyi tunoonya kokasi zetulya mwakabeera ne parliamentary kokasi mmeka zaali zituwadde ki mukwate sente muzituweereze mangu nnyo otherwise tujja genda luggi ku luggi ojja kwepanga mbaoli mupito ojja va waka ne minisita mutuzanyireko nno sente musooke royalty bawagizi ba NRM musooke ffe babuloga ba NRM ffe tuyimirizaawo gavumenti mwogera n'abantu kimubeera mwekwese mu bumotoka bwammwe bwa SC njagala nno balabula Todongo njagala okulabula Todongo njagala okulabula wenna minisita yalondeddwa njagala okulabula ntuteekako akajanja mubadde ono mutukubira amasimu kati fulufiga abanoonya temulabika abakubira amasimu talabika mulinda tuyombe buyombi mu ebintu by'emirembe mwabigaana tujja yomba nammwe wadde oli minisita tujja kusanga tujja kulemesa newooyita nze nkubuulira tojja tulimbalimba mumulina bye mukola ki gwe tayebwa wava mu FDC twakakuwa bwa chifu wipo ifo ky'okulowooza ku bamemba ba MP ba NRM ovuddeyo mbu simanyi tugenda wa ssente bamalaya mama wo malaya abaana baffe bamalaya basisita baffe bamalaya gwe nkubuulira nno gwe tayebwa ow'okufuuka chifu wipo tolowooza mbuno oli muntu wanjawulo waliwo mu kalulu ke wanoonya fa ku muntu w'NRM temujja tumanyira mbu simanyi tugenda weereza emitwalo 10 muziwe bannuupu 10 emitwalo 10 mugiweereza abannuupu be baagala akawunga n'ebijanjaalo togezaako togeza gozanya nozanya kati nno gugenda kuyiika n'emmotoka mujja ziddukamu muzirekawo tuziwambe tujja ziwamba ogiveemu odduke tuwawagidde ng'oveeyo ng'osimanyi nandutu minisita gwe pulezidenti tukuyambye ne tukuleeta mu kalulu kano nga buli muntu yenna ayagadde akukyaye ng'abantu bakwogeredde ebiwanvu ffe twetaaga sente tewali mulala ffe twetaaga sente mujjazanya tugenda kumobilizinga mpaka ku ofiisi yo Nabbanja Nankabirwa jeno kimuntu mwenna baminisita tombuulira nawe nakumbuulira mbuno simanyi bali wali mu swearing in oswearing enjala etuluma oswearinga ki mbuno simanyi tugenda kuzikwata sente tugenda ziwa bamalaya gwe tayebwa mama wo malaya wali ludda nga tunoonya akalulu bamalaya baali luddawa nga tunoonya akalulu olyokoddewo yogeze mbu sente tugenda ziwa bamalaya togezaako n'otumanyira tetulina kumwe mwenna baminisita gwe tutya tetuyina twe tutya General Yoweri Kaguta Museveni yekka tolowooza mwe ebifo mbadde mwani abo basekandi tubadde tubatya baliwa tubadde tubatya abantu bangi baliwa baba bakalulu gasiya batumwine bali eri bayimba buyimba mbizimanyi Uganda egenda mu maaso songa mbere temujja kutumalira budde kwata sente zaffe muzituwe temujja kweyogeza ku bantu bonna temujja yuzinga bantu tubamanyi bantu mwe guno kwe gugenda obaberera omulundi ogusemba yuzinga omuntu nze mujja kumpa nze ngayisima mujja kumpa Todongo omu ofisi wajja kule mujja kumpa Todongo ojja kumpa siya gwe Jessica Alupo simanyi vice president bagambye oyomba nnyo ojja kumpa madamu Nabbanja ojja kumpa isima ojja kumpa ogenda tigenti isima ojja kumpa sinoonya kalulu kabwere haramu aramaini nze ndi mutabuliki mujja kumpa ojja kumpa ne mu office ojja kuddukamu do
mugenda kakasa nti no gye mu office ojja kuddukamu ojja kumpa oyagala toyagala nze tebankozesa ebyo mulimu era fulu figambo simanyi tubegayire ojja kumpa oba mu office ojja kuddukamu ojja kumpa sente ojja kumpa oba okimanyi nanoonya akalulu gasiya nti atoziwa abanupu bamalaaya oli musiru musimanye tugenda wa bamalaaya n'omulaba mbu chifu wipo ogudde eddalu gwe tayebwa ogudde eddalu malaaya yali ludda wanga onoonya akalulu simanyi bamalaaya boogula togezaako n'omanyiira chifu wipo togezaako n'omanyiira enjala tejja kunzi tojja giddukamu emmotoka nja gikujjamu ate tojja kunswa nja kuba ne ku minisita eŋuumi mwene enjala muzannya noonyeza akalulu abantu bonna tambudde eggwanga ng'oveeri asemanye tugenda sookera ku bamalaaya sirina malaaya mu famire mama wange si malaaya basisita bange si bamalaaya nze alwanirira famire yange nanoonya akalulu mwe bunnyini bu mp bwenaalemu nga tonnaleega bukooti na bubuto bubazimbye mbwammwe mbabuulira nga sinakwata ku opposition I will embarrass you simanyi chifu wipungo ntandikidde kuba malaya wanyiziza nnyo gwe tayebwa wanyiziza nnyo mpulira njagala ne corona kwata akulume corona njagala akulume Lumiima mawugwe ne office ofenga wakatuuka tunoonyiza akalulu mu bulumi ng'okera ngulire simanyi sente ogenda ziwa bamalaya oli musiru gwe njagala corona kwate oba kwatira omwana wo bamuteke mu box basuule eri buli anaatumanyira njagala corona akulume sawa yakwerwanako tewakyali muzannyo tukoyo bakwasa ekitiibwa ne batusuubiza jangu wano sayininga bino genda osayininga ebiri byonna bye tusayininga gasiya tewali nekimu ekijja simanyi gundi akuyita ye yangu weno gundi akuyi sirina muntu gwe ngenda kutambulira wadde omwegayirira kaabe genosale sigenda mwegayirira nze isimani nalo genosale sigenda kwegayirira ebyo byotambuza abayimbi mbuno jangu waggulu yambuka sibirimu sigenda kwegayirira genosale gwogaba obulamu Lumiima mawugwe tayinza kutta gwe Lumiima mawugwe tayinza kutta gwe wepanka buli nowoogula sirinda mmeka Lumiima mawugwe tayinza kutta gwe ka minisita Lumiima mawugwe tayinza kutta gwe Lumiima mawugwe tayinza kutta togeza nomanyiira nga tewaliyo mu kalulu mpeeraawo mpa endiga zino bwe simanyi tulowooza kuba malaaya gasiya mbanoonyereza akalulu enjala ennuma ng'ojja onjasamirako mbuno simanyi sente okuzigenda ziwa bamalaaya oli musiru nze ndi malaaya wene wali ontwala mu kalulu wali otunuddewa embwa zino ez'NRM togeza nomanyiira gwe todongo sekuyitale jeno nze siri muganda wo todongo togeza nomanyiira siri muganda wa Museveni enjala ennuma tennuma mbunola kubanga Museveni ojja kumpa gwe nabbanja nkubuulira ojja kumpa nze bampita isima ndi mutabuliiki sirina kintu kyonna kyenkwagalako ojja kumpa wemba nakunoonyeza kalulu obusiru bwe mumanyira abantu ne mugera nga mbakozesa simanyi NRM eyuzinga abantu nze you will not okujjako ng'oyagala nkusettinga obukolwa n'obwa minisita obuddukemu you will not enjala ennuma nawagira ensi yonna abantu bankyawa mutuusa ogaba akawunga mbu mukagabira bamalaaya oli musiru gwe tayebwa oli musiru mbuno simanyi chifu wipu kumaaniina toddangamu nomanyiira ndi ku tiimu fulu figa gwe todongo mwenna abalina obufofofo mwenaale mutomanyiira togeza nomanyiira ku mmere tomanyiira nga ffe twaleeta gavumenti musooke ffe and this warning go to you wenna yagenda okukola ku byokugaba emmere ya gavumenti gezaako oleme sooka ffe twabataddemu ebyo ebifo gasiya obadde oli eri mukuba muwemba oli eri ennaku yabaluma temulina mirimu ntukuwagidde oyisemba kwadde wa minisita kati ojejemberani ojejemberenze nze nno ndi basecurity bokka bempe ekitiibwa mu buminisita simanyiibu
bwonalebo sirina toli onalebo wange n'ekitu n'ekimu oli onalebo kunze ki togezaako saagaana kummanyira nti no simanyi tusooka bamalaaya embwa zino korona nnuma ndi mu nnyumba neekwese nayimirirawo niize gasiye ebyo byonna byolaba beagenti byenaalemu kati biisirise nenga babadde batufiirako kyokka tebaagala Museveni baagala afe abo bennyini boolaba baagala Museveni afe obwo bwemupi bwagala Museveni afe obwenaalemu kyobola bwepositioninze kumpi buti tino mbusimanyi bulinda Museveni ne wafe era tubajjawo fe tubalekemu obwo bufu nefe ate tuli babi nnyo tubajjawo saagala minisita yenno mmanyiire saagala totulabira wano olowooza tuli bangu tetulaba Museveni nosinga baminisita n'olwensonga eyo agenda okukola ku byogga sooka babuloga beenaalemu nga tonnamala buli gwe toddongo nkuwooninga wakajja ku bwa sekuritale jeno nkuwooninga gezaako otuleeteko olugezigezi olabe nti no zeisima ndi mutabuliiki Lumumba yabadde waliwa twamugamba nga mu campaign nga yeegizaagiza kati tali yayita situla nsawuza nabbanja toyina kyotugamba kweno gavumenti obwo obufo bateekawo buteeke bufofofo bwakwambala busuuti na kwogera ku media ne toyina maanyi n'akamu tuwe teweegeziwaza nga tewali mu campaign teweegeziwaza nti oli ka minisita simanyi mbuno banonze simanyi kifu tayebwa wanyiziza obulamu bwange bwonna njagala korona akutte kasajja gwe akutte mbu simanyi tugenda sooka bamalaaya oli musiru wakajja mu kifo ng'otandikirebo oli musiru bamalaaya banoonya kalulu ki malaaya yanoonya kalulu ki mbwa gwe aleega obutaayi n'akabuto akamuzembye simanyi tugenda kunoonya amalaaya nze nyigira toddangamu fe twanoonya akalulu tolina na nsonyi shameless korona akulume alume maamawo alume obwana bwo abalume lumi mama ugwa abalume ababimwe timu full figure straight oterwana kuba n'abasajja bakopi nnyo ku mitima bakopi bana abasajja bakopi abeenaalemu bw'oterwanako tebavaayo kyokka wano babadde batutawanya mu banoonyeza akalulu pandemic eze tebatulowoozaako kifuwipo avudde eri mbusimanyi balowooza ku bamalaaya kubanga be mugula ba MP mugula bamalaaya mubeera mu lodge mugula bamalaaya mwe musinza osiiga abaana babandi siriimu bamemba ba parliament be basinza osiiga abaana siriimu be basinza okukwata abakazi be basinzidde ddala basematimba bonna ba MP basiiza abaana bangi siriimu balwadde basiriimu omuntu ekimutwala mu member wa parliament kweprotectinga balina siriimu kubanga batwala abaana mu lodge on advantage amuwa nusu emitwalo 10 ng'amutwala mu lodge bamalaaya kyova olaba Tayebwa yavuddeyo n'agamba agenda sookera ku bamalaaya kuba muguzi w'abamalaaya Tayebwa muguzi w'abamalaaya embu eyo oyo muguzi w'abamalaaya ng'ani atatulabe tunoonya akalulu ani atatulabe tunoonya kalulu embwa neeva eri n'akabuto korona agirume agittirewo n'obwana bwayo gasiya musimanyi nanoonyeza Jacob olanya akalulu gasiya omulugwala oyo asirikiddeyo mu bitiibwa enjala etuluma alya yasimanyi sipiika gwe olanya nze ndi mutabuliiki nze ndi mutabuliiki ogenda kakasa nakunoonyeza akalulu okuva lwegwa kagwa osirisi olanya ogenda kakasa nti ndi katabuliiki gwe nja kusabira Katonda korona akuluma ofe Anita Amongo deputy speaker gwe nkuwa nnyo n'ekitiibwa nkwagala nnyo ne mukulu Magogo enjala egenda kunzita enjala webenzita sijja kuba na exception mbabuulira madamu deputy speaker nkwagala nnyo Mr. Magogo nkwagala nnyo noonyeza akalulu k'abantu bangi nnyo
enjala tejja kunzita nga sente mugenda ziwa bamalaya. At least okuleta bakifeesi ne bakukuba emigo Museveni n'akira ng'oli mufu ne tuziika. Tujja bikola ngeri ya njawulo. Tujja bikola ngeri ya njawulo. Ojja kwekanga nga tosobola kutovuddeeyo. Minisita gundi yafudde nga tukukubye emigo bakifeesi. Nkubulidde. Mbabulidde mwe baminisita. Luli babba emmere mu COVID yawedde nga Lugunda abongoota. Buli muntu amanya abadde abongoota bubongoosi. Kakati kulunu. Ebyo byonna bye mwagaye mbu ssente za mobile money zireme tutuukako. Wabula ennaku ezo enjala etutta ezi. Twabanoonyeza akalulu ne mumala oyitamu bantu mwe ne mwefuula mwe. Tujja kuisalako do. Ne Secretary tujja gisalako. Todongo tujja laba oba pate yiyo. Tujja kulaba oba pate yiyo. Sia. Bino byakwerwa na kashiba kato chaliwa nga alieri taina chalia. Omanye bitu yateekamu okuyisaamu eno government. Obukopi obuli ku minister senga corona abuta. Njagala Lumima Mawugwa nkwatireka minister. Luno lutalo. Mbuno kajja mbubalezi babu wadde obumotoka obupya. Mukyayina amalo mu motoka mulinga bano bampuuga. Bamuwanga Kivumbi Segona. Buno Bobi Wine mukyayina amaddu g'emmotoka obukopi obubali. Museveni kankubulira olirake naye ne bw'oyagala otya. Obudde buweddeyo my friend. Abaana bo ne bakujubisa batya. Ninga tukoledde taata wammwe Natasha. Nga tukoledde taata wo Jeno Muhoozi. Nga tukoledde taata wo gwe Patience ng'otuddeyo muli mu byabugagga. Bakopi mmwe mwana. Mulimba nnyo enjala eyinza tuluma abantu naye nga mmwe mwagala bawaana buwaanyi. Nga tubawaanidde ebbanga. Nga tutatereza taata wammwe ebbanga. Bantu baffe bafudde mmwe temufiirwayo n'omu. Nga tufiiriddwa abantu mmwe abamwe balamu. Sirinda z'oxygen mwazisuubula zijjudde awaka ziri mu konteyina. Ffe twenyokeza bisanja. Ffe twenyokeza kalituusi naye njagala obalabula. Wallahi, billahi, tallahi. Lumima Mawugwa agenda singa kutta bagagga. Ffe wetuli. Ogenda kusikondoka. Aliwa, Kayonga aliwa Owino. Bulijjo tumugamba Tereza Owino. Tereza Owino agula makama yami. Kayongo yagenze. Abagagga adebe panka. Waliwo wana abadde Munyonyi alina buli kika kya mmotoka. Mukopi. Kutaka. Tubasabira Lumima Mawugwe akwate yenna ali mu position. Yenna permanent secretary. Mwenna bali mu cabinet fe mwe tusabira kubanga muli bazibu nnyo. Mwemmere mujiwadde baana bammwe. Tino simanya alega akabuto mu minister. Minister bali omunsi oli neighbor wange wano tuli bamukwano lekerawo kumpitako nga wonkubira amataala enjala ennuma. Buli wenkusanga convoy yo nenkubira amataala saagala mataala tova mu ebyo naawe. Tonkubira. Saagala. Saawa zino netaaga emmere. Kutemala ne muli bakopi. Abantu batamala balekanya temuwulira twavadde mu kalulu. Buli ssaawa mutugamba tulinda cabinet, tulinda soya lengere, tulinda ki? Madamu Nabbanja omanyi ndi mujasiwo. Natusinza bamujasiwo ng'enjala ennuma. Nina bamujasiwo nga ndi mulamu. Ninobba mujasiwo nga ndi mulamu era nva wano ngenda ku president's office. Oluva wano ngenda ku president's office. Wali we mujjira n'ebisimanyi ebitiibwa mwakalaba mwava mu kyalo. Envunza zaali zibalumambwa mmwe. Olabye ku mmotoka gye batambula nga bakuuma kati wenna weewulye byonna biraba dda kuva ku Gwobote, kuva ku Gwamini, kuva eyo yonna ku Chwa ndaba abakulu togeza n'omanyira n'obutiibwatiibwa. Saagala agasiya. Saagala kumanyira na butiibwatiibwa mu buminisita bwa Museveni. Tuliawo bakuwadde opopo mbuno olowooza kuwanira owooza kufa abakulese mu gavumenti. Gasiya obadde ogenda beera mu gavumenti ki? Mwali muwagira na Bobi Wine mmwe. Katonda abayambye kati muwiduyikiza Museveni abawadde ebifo. Muwadde muwagira Bobi Wine. Lwaki ogenza Bobi Wine akuwa emmere? Madamu Namayanja.
madamu Namayanja ate wemba nyumba madamu Babalanda ye mujjane mu bbali madamu Babalanda bambi enjala enzita yenze mujasi wammwe nga temunnalowooza kuba malaya tebaaliyo nga bali nga tunoonya akalulu njagala nnyo lowooze ku nze yayimirirawo njagala nnyo madamu otegere nti oli minisita naye toyinza kugenda mu owino otyayo oli mutiitiizimbwa gwe otyayo nze ŋŋendayo owino nze nyimirirayo nenjogera n'abantu mmwe temusobola mubeera mwekwese muyina ebirwadde muyina siriimu ebibumba mufunye obufu mugende babajjanja bendwadde yefe ababeera eri mu bantu mwe temubeerayo nze mbeerayo ne fulufiga nashibakato fe tubeerayo olumala ne mutulabisa wemutuuka mu buzibu ne mutuyita mwe mutya abantu tebabaagala abantu tebabaagala Jeno Katumba wamala walaba engeri gye bakuba ne bakuba ne muwalawo butakwagala fe tutambuza bigere tebatukuuma gwatambuza konvoyi bakuba Jeno Katumba muwalawo ali mutaka bakuba nze isima ntambuza bigere tebankuba tegeza nze gwe baagala mwe babakyawa nnyo tudelevo nti bali lwedde okutta obatakutta batta muwalawo nze wendi jjukira nnyo omuntu ababaagaza ku gulawundi mwe mutya olina tambula n'abakuumi olina tambula n'abasirikale ensi abakyawa kyobola muli batiitiizi fe tetuli woba olowooza kulya fe tulina osooka fe tugenda netuconnecting ensi mwe mutya mutambula n'abasirikale mutya cowards muno nigenda lowooza kuba malaya kale ono tayebwa senga tayebwa njagala Katonda korona akulume tayebwa wanyiizizza nnyo noyimirira mu kamera mbe abantu bogenda olowoozako kuwa chief whip oli musiru kale akasajja ako kantamye bannange njagala korona akulumira abaana akulumira essenga jjajja kojja bonna tulabe kubanga gweoyagala nnyo bamalaya genda bamalaya bakuwagire genda nga nakuwagira tayebwa nga nakwagala ati kyulesizo nga nayagala ebigambo byo olwakuwa omuzinda luno otandikire ku bamalaya wantama tayebwa gwe wantama njagala emmotoka yo obeegwa mu kinnya obeegwa ku accident obeegwa weegwe yenze King Kong saagala kutumanyiira mwana uterwanako bintu byenalemu oterwanako tebajjukira nze nkubuulira era ekinyiziza abantu bonna babakoledde kubeerabira tubakoledde akabuluka tebatijja na buse simanyi sebuggwawo wavudde mwefe njagala omukadde oyo korona amulume afe siye mukadde abasajja bano bazibu nnyo mwana nga tunoonyeza kalulu kati batijja ne sebuggwawo avudde mwefu DC bebalina emmotoka empya bebalina nga ne mukalulu bamukuba bannange era nga totobuuka mutuyita basiru omukazi omukadde avuddeyo mbu simanyi akulira ICT njagala korona alume sebuggwawo vaawo kasita otutuusa mu mbeera tutandika kusaba Katonda akutuggirewo ajja mutugirawo basebuggwawo abadde avuma Museveni kati bebalina ebitiibwa bebalina busimanyi tutuuke wali simanyi madaya maama sijja kukuyitako maama nze isimande wamputu gonzaala oli maama wani yeggwe sebuggwawo twalizamu omulimbe simanyi maama ow'ekitiibwa tolina kitiibwa kyenkuyinako sebuggwawo yeggwe sebuggwawo period siri mu kugabaagaba bitiibwa mbe simanyi maama ow'ekitiibwa kyani kitiibwa kyani gendera erina amaboarding go saagala tondeetako miziina gya boarding busimanya zaazunga mbu agenda kukolamu ICT ki olina emyaka 7 okolamu ICT tumbaavu totawanya mutuwe mwemmere tuwe ngeze ntuuka awantu wonna bwekMP kammanyire saagala muntu yenna nemanyiza nga just KMP twala eri Fulanka tumwebaze mwana sikutegeera kyali wange bakuwa minister nkukampaigning ojiseemu oli wakabi naye osirise mwana osirise ku time ya kawunga osirise awo kitegezo oli nawe mukopi oli mukopi nga nkugatta bakopi nze sirinda osirise nali njagala nnyo mbiire we yampita natandika okunjiga okunvolonga nkyamwagala namukyawa saagala nze wenti wendi kabule nga ne MTN ndya wa maama we ndya wambiire
nzi atombulira nasigaza chairman kirumira kimala yes oba tonjagala period nze nesiba ku bantu abalala mambo restaurant njesibako nimbire namwisibako nibigana nampita ate natuka wali nansesemerako na nesimu zake erigere kati nemuta abereyo nange bereno naye ngugulidi tewali muntu yenna agenda tuma metu muleke essala yokka gye tukusabira lumima mawugwe mwagula oxygen mumujjuzeeka mwagula zisirinda ne mugulira ne basaidi chick kale basajjamu muli bazibu nnyo nga fulufiga we yagambye abantu bakaba oxygen abenaale mu bayina oxygen bamupakira tulaka na tulaka lole ne lola ba minister benaale mu bayina oxygen kyokka nga si balwadde naye lumima mawugwe ajja kukwata kakunyige mpaka owulire nti abanaku tuli bantu basajja bano bakopi nti bagenda weereza emitwalo 10 emitwalo 10 omuntu agikolamu ki emitwalo 10 ogikolamu ki munaku ezibulayo naye bo alawense padiyemu amafuta bayina zesirinda eka bagulira ne basaidi chiiki abo baminisita b'NRM bonna okwenda ye program babeera mu lodge basaasanya bulwadde be basaasanyiza ddala obulwadde basematimba mubalaba bakwata abaana mu maaso n'emabega okitegeera va muno dda muno omusajja nga naye omuwabu w'ekitiibwa mbabuulidde baminisita b'NRM gwe tayerwa wakajja mu ofiisi toleeta lugezigezi ate wava mu FDC oba wajja ogula bamalaaya nga bw'oyagala tubuulye naye abanoonya akalulu tekuli malaaya nga tonnalowooza ku malaaya n'okwo kwagala okwogerayogera lowooza kuffe madamu nankabirwa nakunoonyeza akalulu osirise mwana kati nkole ntya nakunoonyeza akalulu naye osirise tetulikoowa kutawaanya Amisi Kigundu buli lunaku tumukolera ki Amisi Kigundu yesimbawo buli ssaawa gwe tugenda n'atutaasa talina mu politics naye niwesimbawo madamu nankabirwa kubidde campaign nkubidde ne bw'oyagala osirise mukwano osirise kati nkutwale nga ki enjala etuluma osirise enamba yange ogimanyi wemufuna ebizibu munkubira ne kati musirise osirise balamu evo betugamba simanyi baminisita osirise musirise mulowooza obululu buwedde obululu twabutandise dda nammwe mukimanyi tuli mu kampeyini mpya kati ate musirise mwana tosirika musawo y'emmere tosirika ng'ate mu by'okuyisaawo oyogera tosirika teri kusirika mutukwateko ate olekawo otyo owuwo n'otandika oppaalira ku balala musimanyi tugenda yamba bamalaaya kubanga baganda be bamalaaya minisita baganda biwala byabwe bimalaaya byebibeera ku kkubo okwo kyova olaba bafuna omukisa gw'essente ayanga simanyi tugenda yamba bamalaaya kubanga abaana bamwe bamalaaya baveeyo wammwe ne bajja ne bafuuka bamalaaya obusungu nina bungi nnyo and that me tell you njagala emmere eyo straight ku supiidi